Olubereberye essula eya30. Laakeeri bwe yalaba nga tazaalira Yakobo baana, Laakeeri n'akwatirwa obuggya muganda we, n'agamba Yakobo nti, mpa abaana oba si ekyo n'afa. Obusungu bwa Yakobo ne bubuubuukira Laakeeri, n'agamba nti, nze ndi mu kifo kya Katonda eyakoma okuzaala abaana? N'ayogera nti, twala omuzaana wange Bira weegatte naye alyoke azaalire ku maviivi gange, nange nfune abaana mu ye. N'amuwa Bira omuzaana we okumuwasa, Yakobo ne yeegatta naye. Bira n'aba olubuto n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Laakeeri n'ayogera nti, Katonda asaze omusango era awulidde eddoboozi lyange, kyavudde ampa omwana ow'obulenzi. N'amutuuma erinnya lye Ddaani. Bira omuzaana wa Laakeeri n'aba olubuto nate n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookubiri. Laakeeri n'ayogera nti, mmegganye ne muganda wange okumeggana okw'amaanyi era mmezze. N'amutuuma erinnya lye Nafutaali. Leeya bwe yalaba ng'alekeddeawo okuzaala, n'addira Zirupa omuzaana we n'amuwa Yakobo okumuwasa. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi. Leeya n'ayogera nti, mbadde wa mukisa. N'amutuuma erinnya lye Gaadi. Zirupa omuzaana wa Leeya n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookubiri. Leeya n'ayogera nti, nsanyuse kubanga abakazi banampitanga musanyufu. N'amutuuma erinnya lye Aseri. Mu biseera by'amakungula g'eŋŋaano, Lewubeeni n'agenda mu nnimiro n'alabayo amadudayimu n'agaleetera nnyina Leeya. Awo Laakeeri n'agamba nti, nkwegayiridde mpa ku madudayimu ag'omwana wo. N'amuddamu n'ekkabyo nti, okiyita kitono okunziggyako baze, era oyagala okunziggyako n'amadudayimu g'omwana wange? Laakeeri n'amugamba nti, bw'onompa amadudayimu g'omwana wo, Yakobo anaasula naawe ekiro kino. Yakobo bwe yava mu nnimiro akawungeezi, Leeya n'afuluma okumusisinkana, n'agamba nti, ojja kusula nange ekiro kino kubanga mpaddeyo amadudayimu g'omwana wange okukugula. Yakobo n'asula naye ekiro ekyo. Katonda n'awulira Leeya, n'aba olubuto n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi owookutaano. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde empeera yange kubanga nawabaze omuzaana wange. N'amutuuma erinnya lye Isakaali. Leeya n'aba olubuto nate n'azaalira Yakobo omwana ow'obulenzi ow'omukaaga. Leeya n'ayogera nti, Katonda ampadde ekirabo eky'obugole ekirungi, kaakano baza nanzisaamu ekitiibwa kubanga mmuzaalidde abaana b'obulenzi 6. N'amutuuma erinnya lye Zebbulooni. Oluvannyuma n'azaala omwana ow'obuwala n'amutuuma erinnya Dina. Katonda n'ajjukira Laakeeri, Katonda n'amuwulira n'aggula olubuto lwe. Laakeeri n'aba olubuto n'azaala omwana ow'obulenzi, n'ayogera nti, Katonda nzigyeko okuvumibwa kwange. N'amutuuma erinnya lye Yusufu, ng'ayogera nti, Mukama annyongeddeko omwana omulala ow'obulenzi. Yakobo alamuzaganya ne Labbaani. Awo olwatuuka Laakeeri bwe yamala okuzaala Yusufu, Yakobo n'agamba Labbaani nti, nsiibula nzireyo ewaffe era mu nsi y'ewaffe. Mpa bakazi bange n'abaana bange be nakuweererezanga, ndyoke ŋŋende, kubanga omanyi bwe nkuweerezza obulungi. Labbaani n'amugamba nti, kaakano obanga ndabye ekisa mu maaso go, beera wano, kubanga nzudde nga Mukama yampa omukisa ku bubwo. Namulira empeera gye nnaakuwanga. Yakobo n'amugamba nti, omanyi bwe nakuweerezanga nga ndabirira ebisibo byo, era ebisibo byo bwe byali nange. Kubanga bye walina byali bitono nga sinnajja, naye kaakano byeyongedde okuba ebingi, era Mukama yakuwa omukisa buli gye nagendanga yonna. Naye kaakano nze ndifuna ddi eby'omu nnyumba yange? Labbaani n'amubuuza nti, naakuwa ki? Yakobo n'amugamba nti, tolina ky'onompa. Nja kwongera okulabirira ebisibo byo,
singa ononkolera kino. Leka mpite mu kisibo kyo kyonna leero, ngende nga nzigyamu buli mbuzi n'endiga enkulu, eza bujagijaagi n'ez'ebitanga, na buli ndiga nto enzirugavu okuba empeera yange. Oluvannyuma olimanya obanga mbadde wa mazima. Bw'olijja okukebera empeera yange, buli mbuzi eteri ya bitanga oba ya bujagijaagi n'endiga eteri nzirugavu bw'erisangibwa nange, eyo eribalibwa nga nzibe. Labbaani n'ayogera nti, kale kibeere ng'ekigambo kyo bwe kiri. Ku lunaku olwo Labbaani n'aggyamu embuzi ennume eza biwuuga n'eza bitanga, n'embuzi enkazi zonna eza bujagijaagi n'eza bitanga, n'ezo zonna ezaalina ebbala eryeru, era n'endiga zonna enzirugavu n'azikwasa batabani be okuzirabirira. N'assaawo ebbanga wakati we ne Yakobo lya lugendo lwa nnaku 3 okwawula ezize n'eza Yakobo. Yakobo n'alunda ebisibo bya Labbaani ebyasigalawo. Yakobo n'addira obuti bw'omulibino omubisi, n'obw'omusakedi, n'obw'omalamoni, n'abusasambulako ebikuta ebimu ne bukola enguudo enjeru. Obuti obwo bwasusumbudde n'abusimba mu maaso g'ekisibo mu byesero, ebisibo we byajjanga okunywera, kubanga endiga n'embuzi zaawakanga nga zizze okunywa. Ebisibo ne biwakira mu maaso g'obuti, ebisibo ne bizaala eza biwuuga n'eza bujagijaagi n'eza bitanga. Yakobo n'ayawula endiga enkazi n'azitunuza mu kisibo kya Labbaani nga zitunuulidde eza biwunga n'enzirugavu ez'omu kisibo kya Labbaani. Awo olwatuuka ezaalina amaanyi mu kisibo bwe zaabanga ziwaka, Yakobo n'ateeka obuti mu byesero mu maaso g'ekisibo ziwakire we buli, naye bwe zaabanga ennafu teyabuteekangawo. Bwe zityo ennafu ze zaabanga eza Labbaani, n'ez'amaanyi ne ziba eza Yakobo. Yakobo n'afuuka mugagga nnyo, n'aba n'ebisibo binene, n'abazaana n'abaddu, n'eŋŋamira n'endogoyi.